obudde bwebwo era bulaga nti buli omu ayinza okuba ali mu gandaalo lya weekend. Weewaawo sabbiiti ebaddemu ebiwanvu bingi nnyo, ebigambo ebibadde byogerwa bibadde bingi nnyo, ssaako n'ebyo bannansi bibalaba obulabi nga n'ebimu tebabitegeera. Tuzze nate olwaleero okulaba nga tukubaganya ebirowoozo mu ngeri ki gye tuyinza okwagala okutunulamu ebyo ebiremeddwa abangi okutegeera. Anti tugamba ensi tebankadde, ye program gye tuli nayo amanya ZDN Lubowa Server. Nyongera okulamusaako gwe natwegaseeko olwaleero naawe eyakategeera obutegezi nti program eno ebeerayo nga bagiyita ensi tebankadde. Ndine munnange Haji Muhammad Kizito. Kamwe ku mukisa tubuuzeeko n'oluvannyuma tutunuulira ate nate bye tugenda okulaba ebibadde mu sabbiiti eno gye tukuba amabega kati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanyusa nnyo okubeera nate ku mukutu gwaffe guno omuganzi. Ne tubaza n'abo abeeyongedde ogujjumbira era nkyakubira gavumenti eri omulanga. Tetuli against the government. Wabula tugezaako okulaba nti naffe tuteekako ettafaali ku ebyo. Osanga bwe mba muwudde pulogulaamu eno mulimu ebirungi bye twogera ebiyamba ebitegeeza abantu ne gavumenti yennyini. Gavumenti si yenkomeredde. Gavumenti yeetagisa nnyo omuntu ogibuulira. Teyeetagisa muntu akigamba akuba mu ngalo. Yeetagisa omuntu omuga neyawo okoze bubi. By the way, omuntu yenna anaasobola okusakisidenga mu nsi kkirizanga okuwabula kwa buli muntu. Kye kisinga obukulu. Weebaka omanye ne ono kyangamba ki badde akitegeera kuba nyinza okuwabula nga kyenjogera sikitegeera. Naye nyinza okuwabula nga kyekugamba ddala naawe okikola ki? Okitegeera. So tusaba gavumenti ebintu bino ebitunulemu nnyo nti abantu bonna abali ku social media etunulemu ani agiwabula n'ani akuba akujja obunyama. Weewaawo ate bw'omala okuwuliriza ekyo oba okyalina ekirala ky'ogamba. Kakati ensonga ze tugenda otunuulira olwaleero emboozi eno ebaddewo nga buli muntu agyogerako naye ng'agyogerako bubwe. Leero twagala tugisiiga ekifaananyi ekituufu omuntu mw'aba akitegeerera. Emmeeri y'Abamerika kati ziweze 3 ezaakapaakinga e Mombasa. Omulundi guli ogwayita twabagamba nti emmeeri ezo basajja bazze kuwummulamu byabwe. Naye ate bw'otunuulira n'ebigende waffe wano mu ggwanga bikuleetera okubaako n'ebirowoozo ebirala by'oyinza okugamba nti oba wandibaawo ensonga endala. Mu kiseera kye kimu tutunuulidde emboozi ebadde eva mu bitundu by'e Kalangala ebadde ku mimwa gy'abantu n'oluvuvumu olw'enjawulo. Ate era ng'ekisinga okwewuunyisa nti n'abali mu buyinza nabo tebavaayo kunnyonnyola kituufu ki ekigenda mu maaso ku bizinga by'e Kalangala. Mwannyina w'omukulembeze wa South Africa, wa South North Korea yabadde wano mu Uganda. Ate era nga bwe yatuuse naye straight baamututte Kalangala. Kakati awo wetwagalira okubuuza kiki ekigenda mu maaso e Kalangala ne Uganda. Haji, bino wali obirabyeko ebigenda mu maaso essaawa ya leero kubanga Kalangala eringa yatundibwa kati neetwalibwa okusinziira ku mawulire amekusifu agaliwo? Sijja kugaana nnyo kakasa mawulire ago bugakkiriza nti Kalangala yatundibwa kubanga aba gavumenti bennyini balina okuvaayo batulambike nti banna ekizinga kyaffe twakirizinga. Naye ku ŋŋamba ezitandise okubungeeta ekyo tekiyinza okuba nga si kyekisooka. Ffe amawanga agaffe gayimiridde ku nsi ezennene naye ensi gye batusinga okumanya ebadde esinga era ekyekakasa era gye nkyakakasa nti ebadde etuyambye okumala ebbanga ddene ye 001 ye Bungereza kuba eyo ye namba yaayo 002 America. 004 n'ezigenda mu France biki tukyali wansi waazo. Naye bwe nga abakulembeze bwa Africa botandika okutunula ekintu nti interest zo zitandika okukyusa kubanga bano abasajja abazungu bo badimandinga nnyo accountability. Sente ozikozesezza otya? Lwaki otulugunya abantu? Bakigoberera nnyo. Yadde balabe ba Afirika naye bagezaako nnyo okusiiga omuzigo ne balaba nti omuntu ne bw'aba amuvuga mu mmotoka alina okumakinga sure nti alidde emmere. Ati wano member of parliament ayinza okutamanya nti gwatambule naye alidde ki? So kyekyenjawulo kyebakola ki? Kakati bwe batandika okulondoola ebintu ebyo basobola abakulembeze ba Afirika ganti naye ono omusajja atubeera ku ttaya enjogera nga bw'egamba tetusobola mwetegula. Chuba yakikolako. Chuba yali mu nkwawa yali mu lubirizi lwa Amerika naye yasobola okweyazika amaanyi ga Russia n'esimbayo emizinga gyayo. Neekola byonna ebisoboka n'ebonyaabonya abantu ebirungi ebituli nnyo yabikola nga ku bujjanjabi
yemukuru se singo kubeya ne strong RSS RSS cares musiona nungi nyo wanda bane baba wenge gaiga bati yes. Kuleta na yenga abantu ababulijjo bodla for sure tebali mumbera chi nungi kakati chusiti chisose ne president wa fainzo kuchuso bufu nagari bana basajja bana madinga ne plani zange zina jankola kwali na plani ze zetamanyi aluo rugambo lwabera kawo aliwo the 50 years master plan na jisoma ko bantu fuba sintufu nini kumutimba gonoko na kiraba kokko kakatu na hizo gane bana basajja plani engaba chikola chi bajirinyamu ngaba jirinyamu lwachi sigena ne neyazika ko basajja bana batatunula mwebyo ye North Korea ne China kubanga ni Rwanda yenyini yava mu France kamufuga yenyini exactly kati ali muchi ali China no lungereza kakati omukulembeze wafuti China buzibu bonna kuganti ati gumunanga njangu omukole yatuuka wano ngabo chogedde nti omuchala mutowe mukuluwe mutowe muganda we mwanyina yaze Kalangala for sure iki kintu kiba kinene nnyo atenge wabwe eri mu stand yawe structure yawe yobukulembeze ye second in command oyo muwala abo nabo naba general we bali ne mu buyinza ye number 2 era okusiza structure je bateekawo ayinza okudambukulembeze nga chimu John Hun afudde ye mabegawo babade bagamba abuze talabika bisibisi ba COVID ya mukute kakati awo tochi uunye bakulembeze baffe kuleta kole naye kijja kuba kya nnaku nnyo okuleta North Korea ne China enfuga yayo si ya dembe ya buntu okwegwela kulina okuvaawo of course kya kubiri bwe bajja atebenzi yabwe endala tebajja nga bapangisa a condition tuwe kiri tukuwa kino bwe babanga bazze ddala nga basimbya makande e Kalangala ojja genda kwesanga Kalangala sichi tekyali ya Uganda na yecho chonna echo sijja kitya kakati bomu kujja kwabwe mpanku we butter trade yes exactly boje yenkola yaba basajja na era kanzire yo ntegeza abantu munsi muno enseno Uganda emaze emyaka tugabe 5-8 nga yefuka iyo nga Uganda ele 58 years. Ni atenga ekitundu tunde bendo bendi lyali ligatte lyavaamu okola Uganda. Fe Buganda tuwebale emyaka ekisoba mu lukage mabega. Tuline endagaano eziriwo. Njagalo jikubulira n'olwaleero. Buli ndagaano ekolebwa olwaleero ku ttaka lya Buganda nfu. Obuzaabuzizzaamu abantu. Sijja kubuzaabuza bantu kanzire yera nkiza kuno nkizere Kalangala kubanga Kalangala yizo kubanga yali tukibuuza ge masaza ga Buganda agesese eri Buganda katika nkubule lwaki nfu e government etufuga olwaleero si ya signinga wetudde Bungereza ya signinga wetudde nga bagiwaddeyo ku dola emu era ekyo kyatabulanye Abaganda ni yali abasinga obugezi yabaga nti aha bazzukulu bali babuuzo bamubadde wamwe yaga nti kisajja kutuuka abantu bano befulira bazzukulu baffe babagambe tuwano waffe ni bali babuuza oba wamwe lwaki mbadde mupangisaawo edole mwemu eremia ika yali kutuukiriza ndagaano kukakasa nti muli bachi bapangisa muli bapangisa era olwaleero Kampala sintu kwetu de jowulira omanyi lwaki bagama bali takakoleza akagama tikapata limbo ganda ndaganiriye basumbuwa endagano yakono yakolebwa ndoza mu 1953 ya myaka 99 eri myaka 33 izinezigwa mu gisigadde iyo Yesu singa kusumbuwa kati abaki eyo Cohen ji yakola ne mutete eyo singa kusumbuwa abantu atenga for sure bulindagano yo nayo nebade inokolebwa kutakali ya Buganda inakwe kuonawa Bungereza Mengo Mungereza siwa we. Mungereza mpangisa. Kakati ya abo jeno gama ntibyo nabyo nanzira yo nimbaga ntibyo nabyo nabyo bikolebwa ikalanga libikolebwa awe bikolebwa dwa byonna bifu. Bano babitegera bogambe. Bayizo butabitegere nsite kwa makufi. Obuzibu
obuzibuli bumu bokambi bwana savwa abantu basinga okukolera ensobi ensi mujitunulira okutandika kyana mu mukaga gani mujirozo comment yakoma kumwe fwa bogira tugenda nabo bagende ensi kyatambula abantu baga nokusala kebirivuga baga nolwa paka lwali tenjole ya mutesa bakitafe ne bakiriza anti musaje yafwa niba kitafe bona bali ba mutesa tafwa jali yekwese bwekwese ajja kudanga muchi ensiti yayimirira ku ya the Dutch canem ya the seconds nti esawe yimiride yasigale ekola ki kakati abantu bali bekulowooza nti tutandika kyana mu mukaga Uganda okola Uganda ate ekoma kuli jimu yaffe ekyo kikyamu izindagano zigenda kutwa kula zonna nina bengina lengamba waliwo zino zibakola zibakola freehold leases nebaga ezo nankyamu eya signing kwa agreement eyo ngofuna lease yali supposed to jikola ki nachuulide jiwa nga balwanagana ekyambogo nachuulide ku ekyapa ati bono ekyambogo agamba ligana mu land board yatuuka tyo kubera land board obote nga amazo jiwa eri kuganize dimateka mu constitution ya Uganda ya 95 doza mwe teinza kubantu ufu wawamba chi wachiwambe motoka jo kutambuzo lwali wajije mengo mu nkaga mu musanfu nze njira betambula gandi muloka yange tetoga anti anti atenje tunze ke mipira buli okumpira gotuzo kutuze muchi olino okudde wange kakati ebyo nabyo na bade yala kutanga zabo abantu akatono nyaka kiwatagana anti ezo nenda gane zikolebo zisingo bunji mfu era ze zipapya na abantu okugera kulaba anti basengula ensalo za Kampala Kampala li Buganda anti wutunamalire miyaka jitunamala ajja kuba amazo kuwata lugazi amazo genda akutte mpiji ya muwambi akutte nebule mezi kitegeza baganda bachalwanira ki ajja kuwate bayina tebalina obo bwe bulimba bwenyine bwe ki obwe nkukunala ekitasoboka kubera obwe kityo kakati ngabo enze mune kugamba nti ebendo bendo li sese kitufu bwe kibanga kitufu nti omuwalo yaze jali yamaze na kusatu nadayo waliwo agenda nene nnyo bwe kibanga kikakasibwa nti abaddeyo nze kulwange kisina bakakasa kubanze ebintu bya njagala nnyo okulabako nkyaki noonyereza yazo officially bamwaniriza batya kubanga mulimu abagenyi abajjawo ne Brigates yayingirako wano munkukutu abantu bamanya bumanya oluvannyuma nti yakoze eki ne Kenya saji yagoba manager we agenda okujokebera mu bitabo enkera nga Brigates yasayinize munamubuuza gwe wabadde wa nibusa musanvu walize no mpita ono mumanyi kuwasuziza kitegeza tumanyi byokola ki kakati noyo mugenya yinzo okujanga tiyaba do officially nenga is recognized by the government okutukiza ajena je kola ki jeraga kuso kijja kuba kya bulabe nnyo ensinga Uganda ebadde etambula mu demokrasi ono gutuogerako gwe bagamba nti yaletebwa kyana mu mukaga zekyesi kakasa demokrasi Owacha na mukaga na ye butuba tumwogeddeko nga tuzeeyo lirete obudde bulala naye nga nkakoonyeeko ennyo nti buli gavumenti ebeefuga ebaako n'abantu baayo abagamba nti yesinga obulungi ne kwamini waliwo abaali bakaaba nga bantu bagenda mu bootu ne namanvu emirambo gigwa naye ngeri yabaga nti yandimwe temulaba musajja byakoze nobote tu nyamurunga yalingawo 27 ndoza yalinga buli musanvu meyo ba ebushenyi ngabanyankole baga nimu abaganda mwabaki umusajja ebirungi byakoze tumbiraba n'olwa leero abamu agamba nti ya Museveni ofuze bubi niri iri abaganda mukoze eki waliwo ne yamvumye ekirobu binyo na ngasitegeera bulungi byenkola oluvannyuma lw'okulaba nga nkoze ku interview ya Bobby Wine gye nabadde nayo nebyo olabika oliko ekikyamu ku mutwe gwo ono talina kyayinza kuyamba Uganda ono tasobola nagifuga ebyo byo byonna tuze tubyogerako obukulembeze ffe tusiffe tubugaba kati oyo kamuddiremu wano bwana abazzemu okusoma akantu aka kategeere amini yaliwa primary four drop out era omusajja eyatukwasa obukulembeze mu 16 mu 2 obote yayamba za amini pips zenyota eza kapteni n'amugamba kaddiya omusajja oyo omukuzi omugye muki tojja mmusobola obote nga yali omuyivu ayogera oluzungu n'aseereza na Daniyeri ng'akutenekawo inaasalako yakakasa nti ddala kino kizezengere kirina makulu ki yamaliriza afuze eggwanga era bwogenda otuna bonna bonna abazibatufuga lwe bateeka ku minzaani oyo kyayogera
kamwe akantu addemu akubulire akuwandikire kubino nti aweyinga abakulembeza abazi batuvuga kuva kumutesa up to now buli muntu amalumu analyzinga amuteke ku minzani amuteke wali then ya demo akuwandikire chiwandike chirala aliyo kama nyinto bukulembeze buveyiwa wakatonda eri katonda tugene maso otujja mu kwasaganya North Korea. North Korea for sure na China ne North Korea soko ve ku North Korea. North Korea background yayo ina China aba Uganda era ne bobo yakatoyiza ku attacking North Korea. North Korea ya America yali bado sanga jita attackinze era yinzo jisobo jitustoyinga ne waliwo super power mpia kolachi ye China. Era abantu baze ne basekera President Museveni nga agalia di basanga oli tali prepared akantu akumukalabye ya gamenti basanga Saddam ne Gaddafi nga tali prepared ne bamusekera President Museveni yaba dategeza abantu bakitegedde prepared jayogerako ba allies we bali ye China ne North Korea bantu bakitegera yaba tayogera ku UPDF as UPDF ndi solo ku attacking eri capable okwenganga abasajja bali atandise okufuna mu ba allies atenga dala ba manya China gato kyajibala mu nsi nafu era veto yawe yiteka onega territory zisiwagide ne China yizo ne America yizo butakola ki ne America izinsi zine ebintu bingi nyo bizijja bizitambulirako zijja kulwana entalo zazo zina civil war yasokera dala mu byenfuna zijja tulwanyisa mu byenfuna okubeera obubi kubanga ya China teyinza kujja kuwa sente ngekuwera bwerere kyovula abantu yo Bungereza nane sente zega nti kati ezo bad debts nzisonyi Africa China ganti abo bole meddu olugudo nzendo soroza teri ngumikiriza atejja gumikiriza teja gumikiriza kati jja kutandika tugenda kati jibujja kuya tugenda genda kuingiza syllabus ya China mu masomo gaffe ekitali kibi naye genda kupeera mu ulira jezi minister agamba bagenda tani kodusu misanga lwabu waze olu China omuntu okumanya nnimi si kibi nebo tosomesa muntu kubera mu kyalo waze olwalero baganda bafa basubula China kitegeza bofunya bobo subula okogera olu China nguli China si kicha tewali songa lwaki baganda baje somesa lwabu waze ata abantu baluwagala nnyo kuba batani bakolera ye milimo gwe savu abantu banje nya bakole China mulimo so muntu okumanya olulimi nalugattako ekyo kyabugagga Neba nubana ati balule itanga baina agenda ya ndana. Tisuburu kubeda anti bajia kufugira mwa wazukuru bafe. Chichi chamu. Ningu ulimi ulumanya. Balu kiliza bantu balu some. Balu koreji. Balu wige. Ninga yo China. Ne America. Zine aimini ne gundi. Zine ne simba makanda mu Uganda. Ngomanya. Ne North Korea. Ngomanya anti obumbula. Uganda tandika. Of course. Kubanga yomu China. Bugaba kozesa. Kati waliwo abaana nga bakozesa abawasinga 15 mu makolero gaabwe n'ateekawo edduuka bw'amala okuteekawo n'ateekawo n'edduuka newe kiba kikwaso wena kigula wuwe kitegeeza bo bajja kunyunyunta eggwanga Uganda bali malimu nenze nkubiriza abasajja bana bali ku bukulembeze beekube mu kifuba batunulemu bagambe naye wawo gye tutwala ensi Uwaje tutuwale nsi ino. Kupange nsi jiraga. Bayizo kupanga tapana wako manyayo. Bale mekuwefu wako. Boka. Kupanga kati bayizo kupanga befu wako bo. Nabana babwe. Ni nsi teginda kukuma kati. We wao. Program nsi teba nkadeje. Tugena na yomu asodini lupo wa sava wa mune munange Haji Kizito. Erange nsonga ze tuli mkuba ganyamwe birowozo. Gema wanga gano agatani sokole mikago. Ne kwanga liafe. Tufuniramu wanga banansi. China bwe kituyambira oba bakirese ku lwa bulungi bwabwe na kwagala kwerungi ya kukola byabo bye betaaga. Tukyagenda maso katulinyemu wano katono ate era tukomewo tovaawo. Ensonga ndowoozo ziwulidde bulungi nnyo ze tugenda nazo maso naye nga njagala okutegeeza nti gwatugoberera wenna. Okufuna obukakafu na chiche tukua na chiche tuongiro gina na chyo maso. Walibade mtufu nyono berango subscribing kumikutu jafeji no wa manga Gano Mazima Broadcasting Service je mkutu kwetu sinzira. Eranga Gano Mazima TV ne ku Facebook ne Gano Mazima ku YouTube.
osobola okubanga ofuna bulungi nnyo buli kintu kyetugenda okubanga tukubuulira kubanga obumanyi businziira wano ate era ntukutwala maaso ensi tebankadde bino byolaba olwaleero era byali bibaddewo okwo kubanga amawanga gano sige gasoose okujja wano gaali gabaddewo okwo ate era n'okubeera nga gaali gagenzeeko agamu tubaddeko nago mu nkolagana nga Isirayiri wano yali mukwano gwa miini nnyo naye ate oluvannyuma bamala ne bafunira obutakkaanya najja n'atukuba bubi nnyo n'atwala abantu baabaali bawambiddwa wano so katulaba ate kye kigenda maaso ku nkolagana eno gye tulaba emmeeri eri e Kenya gye mwogerako n'ebigenda maaso e Kalangala bitegeeza ki kakati essaawa zino emabega awo tubadde tulaba ebyennyanja bingi bifudde ku nnyanja e Kalangala bingi ekuleke Victoria era abaliko abavubi ennaku zino tebakyavuba bulungi olw'ebyennyanja ebifloating ebingi ebiriko ng'ate oluvuvuma oluliyo nti North Korea erabika ng'erina ebintu oba e Kalangala eyo wandibayo ebintu ebikyamu ebikolebwayo twagala kumanya tuli seefu nga Uganda mu nkolagana n'amawanga gano ge tuleetera oba abakulembeze abaliko batunuulidde ensimbi ze babasuubiza ebiriddako babirekera abaana waliwo statement emu yakoleddwa ku oba yabadde minisita wa aliwo omwami omu yayogedde ku kigambo ekikwatagana lwaki ebyennyanja bifa n'agamba nti ekisamba kyazze ne kibiyutukira ki ennyanja ebyennyanja bikola ki naye sigala nga nebaka sirimu vubi naye nendeeta obwongu bwange mpola mpa ndebuuza ekisamba kyekiri kibeerayo waggulu n'ekinyanja kisobola okuavoidinga okuyita ku kisamba nekigenda kinoonya awantu awaki kubanga ennyanja eri diipu kino ekisanja tekigenda mpaka nti kitudde nekituulira ddala nekimalayo nekibuutikira era ne bwe kiba kijja kira ebyennyanja byabikola ki sakkiriza statement gye yakoze naye ate sijja kukakasa nnyo nti statement nti abazzeeyo olwali bebaseeki ebyennyanja naye gavumenti eddemu enoonyereze etubuulire ddala statement ono eyayogedde ekigambo ekyo ddala ebyennyanja biyinza okufa nebifa omanyi gavumenti zituuka ne zisoberwa gavumenti esobola okunoonya statement gyekola kyova olaba nti abantu abamu aboogera ebitongole bya gavumenti abamu balimba kubanga bw'osalawo ogamba nti kulwe kibaga eyogerako oteekwa kukola ki kati gavumenti mugireke esirikeko enoonye ekituufu kyeneeyobulira ki bweneeba tebuulidde bantu naye kyabuvunaanyizibwa yo tubula kyekola ki nze statement yoyo saagikkiriza nti ekisamba kyekitta ki ebyennyanja ebiteekwa okubanga waliwo obutu obubitta obutali bugenderere oba obugenderere bwe butta ebyennyanja byaffe ebyo si kisamba ensonda nekusifu munda ziraga nti okuva abasajja bano lwe baasenga ku kizinga kye Kalangala buli muntu aliko bamumanyi entambula ssaawa ze zitambulirako buli muntu bamumanyi motoka eziriko bazimanyi gaali eziriko bazimanyi ne pikipiki eziriko zokka ku nnyanja nazo bazimanyi kino kitegeeza ki kakati bwe kibanga ekintu ekyo bwe kifaana bwe kiti ekyo kyoyogeddeko kitono nnyo time egenda kutuuka tekugenda kuddako kubeerako muntu yenna nga munnansi okugyako nga mukozi waabwe ate mu bukozi bwabwe oyinza obutaddamu kufuluma kizinga ekyo era saava bali baba kuwa omulimu ng'ogenda kukolera ku kizinga ekyo baga tukulonzi genda okolereyo tokolanga ensobi yonna oyinza obutaddamu kukifuluma kubanga ebijja okukolebwa bijja kuba byakyama bwe mala okubeera ebyekyama ojja kufulumaera obikole ki kati ogamba nti bamanyi asulako bamanyi pikipiki bamanyi mutuuze bamanyi buli kyonna ekigenda mu maaso tamu lukamu wabula abaliyo bajja kufuna sente kuba bajja basasula bulungi ne kondisioni bazibayo nga bafulumye tubasasudde n'ebino bwe mba mwogera eri abantu era bwanasamwasamwa n'ebino ajja kulugwamu ye kennyini of course bwe baba kusasudde bulungi olina okusirika awembuulizaamu wano mu kampeyini ezaakaggwa Bobi Wine abadde atambula wonna wabadde atambula era ng'abamukwata ne bamuta naye essaawa ya leero bwe baakwata abaana be yali nabo nga bagenze bonna e Kalangala nga bwe bali bonna tebannataako n'omu kitegeeza kira lwaki baabayoolera Kalangala kakati yali chance esinga obukulu Kalangala yali amaze okweteeka mu kizinga kyoto kyasobola kwetaasaako ozena meeri bakikusuddeko ekizinga ekyo oba emaze okubeera mu bukuumi bwa gavumenti bwe beesazeewo okukola ki kakati ekimu ku byendowooza gurupu eyo yonna eyakwatibwa teyakwatibwa kuba igenze Kalangala kampeyini yalingako ekigamba pulaani B gavumenti yagitya nnyo naye nga gurupu eyo yali esinga okutamala
mwami Bobi Wine bali bana bamalirivu nnyo era onaagamba nti abo tugenda bakontetinga tutya singa tumala okuva mu kalulu kaffe kano ne tukawangula mu butuufu tebajja kukkiriza ne bwe tukawangula mu bukyama tebajja kukola ki kakati ekyo kyekyali ekinyusi ezimu ku mpagi ezaali entuufu okunyweza abo abaana balina kukwata gurupu eyo kubanga tebagwira ngwire badde bagiraba emayuge buli wamu wonna gye badde baddeyo ate ng'eteekawo resistance ey'amaanyi kubanga babadde abaana obutatya nzijukira mu lumu bwe baatwala Bobi Wine mbikaju yatuuka n'okuggyako omusajja masiki naga nti mumutunuulire wuuyo n'amuggyako n'ekikooti n'erinnya n'alikola ki kakati omumalire obufaanana bwe butyo gavumenti yali erabika nti eyinza okubulemererwa obukola ki obukonteyininga era ky'ova olaba bano bonna bali mu kkooti y'amagi bajja kuvaayo naye tusabisa mukama Katonda baleme bayisa bubi kuba olwo bwe tugamba nti abantu bavaayo nga ne maani z'abasajja zikoze eki zifudde tusabe mukama Katonda sijja kusaba bo kubanga bo bayinza obutakikkiriza naye kasabe mukama Katonda abaana abo baleme bayisa bubi ne tayimu yabwe ejja kutuuka bwe tunaalayira omusango gwena kugwa gwozebwe gugwe tulayire pulezidenti atufuge bajja kuteebwa kubanga pulaani B eyo aba abaana n'olwaleero osanga baali badde bakola ki tebalina mundu era sirowooza nti baali bagenda kulwanyisa mundu niye obumalivu bw'emitima obuliwo gavumenti bw'etya kubanga teriredde kujja kutta bantu ate ng'ejja batta yatta abantu ana mubataano niye ekyo ekintu kyolaba kikyagiri bubi nyo era kikyagisuna ne mu mutima kubanga tejja kutta bantu naye ate ejja kubatta kwegamba ekikola lwa butagaane ekikwe waliwo force nze kamwa kwogera singa ompa omulimu nti genda okuume edduuka bweriti nga gavumenti ensasudde nyinza okugenda ne ndikuuma naye tayimu eyinza okutuuka ekiseera abaana ne bajja nga bambuuza ono akola ki wano nengezaako okulaba nti mbasembeza ne bagaana okukola ki ne nkubako amasasi mu bbanga ne bagaana n'okubako mu ttaka ne bakola ki ekiddiri olina okusalawo okutaasa obulamu obwo n'okuba nga bwonoonya kabalege fire we out bw'osobola okukola ki kakati bonabona abamu abafa gavumenti eriredde naye bafa mu circumstances fanna bwe zityo ana mubataano olwaleero buli muntu abeera ku TV munnabyabufuzi ali ku opposition abo abantu aboogerako ne gavumenti erina ansa yaabo bafa batya ate nga kimu nnyingi ezaali zisinga okuba mu NRM ogitegeera omuntu afa atya ne pulezidenti ng'akibuuza omuntu afa atya ekyo kyekikola ki naye kati yeerabidde ekintu kiri kimu amagye gaayawukana galimu emirundi ebiri tulina NRA yali tayinza kutta abantu ku street but, kati UPDF etta abantu ku street kubanga amagye ga mirundi emeka bw'ogenda okunoonya ennyo mu commanding system oyinza okudanga okufuna NRA bushwo ng'akyayogera ekigambo ekiwulirwa oyinza okusinganda nti alimu ogwo pulezidenti Museveni yekka abalala bakola ki Pulezidenti Museveni bw'aba obundi muserikale we yakupikamu omukka era bw'alaba otandise okuzimba ennyo n'akufumita akakwaso ne gugenda mpola mpolo kakana ekeera tyubu tebaamu kati abo nabo yafumita dda ebikwaso tewakyali akyalina mukka baba babeera nga balaba bulabi ensonga baziraba bulabi ate bano bakiwanda abaleekaana si be basoosa abantu bangi nnyo buli ligimu ebeerawo ebeera n'abantu baaki twalina nga ba UC wingers nga bwe boogera toddamu twabeera nga bakiyamaani ba UPC nga wano wabeerawo kalaamu ssatu red black ne bulu n'omuto n'akafaananyi kaaki ng'ate oyambala kawunda most abasinga obungi kakati olwaleero enkoofiira zitunuulire ziriko kifaananyi kyani kati njawulo eri luddawa yayambalanga akafaananyi ka onaayambala ki kakati ebyo bigambo lugunda ate ye aliko mabega nnyo kati aliwo abaana abato balaba bakiwanda emyaka gy'abakiwanda kati ekyo ekigambo kyogera otya nga ne genotaiza kifulumya mukama nti we have the magye tasobola kati guno ofubutuka eri gaamagye g'olina olinako yadde gwoyinza oga nti sembera wano najja tosobola kakati naabo batabani baffe ne baganda baffe bagezeeko okulaba nti balongoosa olulimi ebigambo ebifulumwa amiini alina omukisa n'abantu abaali ba amiini nakugamba nti bw'otandika okunoonya nti noonya omuntu yakuba mu bbuutu omuntu wa amiini akubula
Ekifana nchikubula. Ate nasulu ono kubagamba yali sabanga. Nti byali byali bichamu. Nasula lisanga bantu sapatu. Propaganda. Wajawe bisapatu byaberanga wawe binene ebirungi nnyo babikuta babereso babiyavaruda wa. Kati abantu bayingira mu Kampala nechi. Kibuga Kampala kyati kinza kuyingirwa mu na sapatu. Nabagamba najja nyo njaji kolachi. Nene yatekawo sent evidence baba waliwo ya interviewinga ko. Omuntu yali so mukibwe nya abambuza nantera waka kadde ka sente nkale. Tebaketaga. Nzina sibanga mu Kampala. Nalinga ku Channel Street. Opposite jimuita mkuwa na akidi walinga UCTU. Ibi ntubi unambi manji. Awola bani, nyinza na kubu uli nandino na kukundi doya fuwa oyori, oyorumu. Janani. Akakubwa kaita mapika kusetaa usaimuru kwa baji teka yatomera. Tuatuka na unga tulibana. Waguru wa wakubwa kaita anga wakweka tu. Niketula ni kajaka kwa ojano tula wali ni bobo vude kuchagwe road ni oyambo kwa waguru wao. Nojo ito waluhu woyingiri lao kuyingira mkwa president's office hao. Boya mbuka gula mkona. Wabagama nitungu ya kula chi? Woyafira. Woyafira. Ni chifana ni chifuru mango msaji yali amvuga. Awa statement inga yamba diti sati ili mwebi kubu. Ntibaba deba nuanyisa. Nindozinga control. Nintumero omuti. Ogwa masanyalazi. Katibino bino nebi mula ba sibi pia. Olese mbozi ya jana ni umu president juzi baba deba jukiloru na kuruwe. Na agenda agamba nti yaba deta chima inti nina muandu ya fada. Ate mchisera chechimu. Nge mabega wali ya gamba. Ti abadde jana nilumu. Amutege rango umu kubasaji abali ya bazira. Hebi gambo vya president na kuzinu vya yugira ngabi li kontra. Na kugambe chigambo chili kansire mchirongo se moloka antuke na yugira nga nengo gira mbuchamu. Ne mikwano jange chikama ina wagamba nti president Museveni kufa mbukule mbeze. Unobili ya vili mugumu. Bili ya vili mugumu. Okujia bili ya vili mugumu. Tudamu kulonda di. Kati biri abiri mukaga kinali ntegeza lui nalaba ka video yako ngali nga 210 na mukaga nali ntegeza biri abiri mukaga zizi nchogere miyaka nga 15 ne mabega nga bana bibi bajjumu kolachi omutegerera kubango ibo gambo walu munesente yaziwaye ezazika na muwandu president kati sawe ne abadata mu expecting ati okuberawo akati chiye gambi ndi biri abiri mukaga Baba na baje kutoka ekisera bala binti ya mzee bintu go otanis ba minister ja kuteka ko babili ku ministry mu kati abana bagambe nti tata anti obajja anti kati wumula mu katukwa tukwate muchi muchintu akiriza mugabe yakiriza gabe yagana yagana no gana nakola babu wa ne yali ache mind tamina chimuigera mukola kubanga yabakola era mugabe yagana mu Africa waliyo gana otya majika kuwambi Ni yamanya bana bange bakoze iki? Na uye changa ne ye changera ne nkomere byafo byenseno bizibu. Mugabe tyalonda kibina aki yalonda opposition. Kakati Ensi tozeunya ngane president ayinzo okulonda napu je bujja. Agenze kuba kalulu. Anti bajja kutoka mbotakanya na bana. Kubanga nzi for sure nzi changi kisagala mulimbu Ensi. Sagala mulimbu Ensi. Nti President Museveni agenda kutula muguanga Uganda nga afuge bwo muntu omulala ni bwaba muhoze gwazala tajja mufuga ekyo kinjagala mukirize kikisoboka ni bwaba muhoze gwazala tagenda mukola ki mukirize okujja ke byenja lokati byola bibiri wona apu musango biki gwongera kusikula meme ya bantu gwinzo okujja abantu bagaye ne dala musajja no namu musangira mukusaze bwo mutiyo kubanga abantu weli abakakasanti bawangula akalulu ni umusango izo gena gamba nti kakati wuyo Yatese yoku waba kwe. Nga ya galabala muziba kulechi. Nenso, bavwe ugo. Nga nenso nga zawa weziri. Agama ndi guwalido ya wono. Mumuaka gundi. Gwe waliko private secretary we. Atuwa beli otia kumusango uguangi. Akubu ntukajia. Mbele antia kumukunanga. Nangu uluwa lero. Bwebampo obula muzinga baden tudeko. Tsinza kuombu boboa ini. Kuwango, bondi ya angeri kwani. Ee, gwentegera gwenajja na ye. Ya kulumbanga miaka 15. Aha. Chovola bantu obuchayo obo mu system za abantu abamu banaduli bagenda tabakola ki? Tebakiriza. Ee bagenda tabagenda nafu ayo aina kubanga bondi eri. Echali wo. Bondi eyo nene nyo. Togera konsonge na bantu je bakisibye ko nga bajogerako. Meri za America kati ziweze 3 ezaka parking e Mombasa.
bogamba basajja baze kulya seed cyo mere za America obunkenko obulye obukeke we buli nakugambe kigambo nakugambe kigambo tukuba nakugamba ne une gamanti en Museveni nabakola kintu kitusa basajja abo kusitula nnyonyi kola ki tukuba tekinna ba kubanga bo omuzungu tayagala fe banansi I interested zita ziliruddawa mu byabugagga bya e byabugagga kakati uno musajja mugeza ja ku balansinga bwe babanga dale meri eyo zisembedde kululwe hatu wala kuntu akitezigenda okuitanga zaabwe ngazitya mafuta ya gagaba bingi nyo egwanga lina ebintu bingi goro litumulina kopa tucha mulina bali mukuzimba bintu byakuwanyise kala ya Korea ya Korea ja kuzimba kubaka kati Africa baga bananga bane batula mulume exactly batula butuze ejindi ene Belgium ni batugabana nolwalo bajja kutula ku meza abo bola ba America gundi bagandi kubanga time ejja kutoka government nedda era batugabani ona tuwechi nuli atuwechiri munansi olwa sigala wanze che singo ku munansi yagenda dda ensi yatuvaamu kodda okujjako nga abaana bafa abazzukulu balirwanira ensi yabo koma mu mikono gyabo kati tulaba bulabi si petu kyagira tetu kyagitegeera ensi eno gyotunako olwa leero si yafe gyitukola kuba bojja n'otunulira eggwanga ndiba n'ebyobugagga byalyo tewakyali erijo nkyale nyinga n'olwaliro omuntu anvuye yajjamba lili ebyobugagga ebya gavumenti byerina nga byayo nzi byenakulandaba so gwe mu bufunzi ogambe emmeeri zikyali emmeeri zikyali sikakasa okujja okukima omukulembeze ono bwe bibanga ddala badde kubadde China tulaba nti tena okutuusa mmeeri wano kubanga yuno omusajja okubuuka wali okujja omukwata wano talina mudakiika naye tanaba kutuuka ku boiling point mukyasobola okuwaba mu kkooti mukyasobola okugera mu kubantu paper ne mulonda ebyo nabali abazungu babaensonga so era kankugambe omuzungu tatukubirangako kulonda bubi interest ze era kyekigambo ekinene Museveni kyafeesinzeemu nti abasajja bali bateese sente nyingi mu Uganda abazungu bate babadde mu Uganda wano okuva mu 1986 n'olwali bakyakola ki balina ne guys bat dates batusonyiye tebali rede kugamba nti abaana baabwe basolooza omusolo ewaabwe kubaba ensi esinga okusolooza omusolo z'ensi ezo wabula mu kiso omulungi ekiriwo nti b'omusolo bagula bako nti gwakoze eki n'omusolo gujja mu Africa abazzukulu bajja babuuza mwateeka sente mu Africa zaalagawa kakati eyo interest byebya musolini byeyajjira okubira Ethiopia ng'abanja ezo interest zezemu ku buzibu obwokolekedde gavumenti za Africa kubanga obanga alidde mu bantu olukwe America ina said zete semu mpitirifu. Bungereza, France, Denmark. Ezo na Scandinavian countries zo na zete sente rudawa. Mu Uganda. Esa weno leso musajia. Yenga jia mpanku we ya gulabuguzi. Omukore ya tate kawusene nti ajaziba njize miaka meka. Na umu China. Ato kumanya joga. Laba ya kozo lugudo Entebbe Express. Entebbe Express rujia Musa. Na ya jaganti mkusinza chena limbala. Muruka tezita mbula bulunji. Ateka mkwasi kona wali ingate sente zangi. Bamuwene chila lecha ata agende na kukubanga ululuguda bantu bajalu itakonyo. First of all, dugenda kongo genda kwa airport. 1% kuchikumi muntu wa mwia agenda kwa airport. Kupopulesi nijetulina. Chitegeza, turnover. Egenda kuba wansi. Ono chiyabala agenti kusizi za guni chilicho wambala wangante wina bantu banji. 7-3-7 itilako na moto kaze. Naba laba tuntunu. Nawe jalu itakoji kubanga uja kubira nti kubile simu nti sava nti walo emergency flight tumazo kufunira e ticket bichi weta agisibua e Kenya. Kakati nawe lino uja kuwalizi boru kolechi. Nangenda mpita yu. Ibu utuka wano ilu bukila. Kwada chika asatu 15 boto sentebe. Program nsite bankade wetu badolu na kuruwale reda wano tetuinza kusuka o. Mbade dini lubo wa sava wa mune munange Haji Muhammad Kizito. Kezi Juma ya abade ku kamera. Njagalo kutegeza ntibyo ulidolu wale robi babi kusikule meme. Funo mubuli rizi omutima akunyonyole bulungi ntibye tuogede tevijia ku government. Wabula tukubaga nyabirowoozo na kulaga. Abana bafe wawe banafuniramu. Ensonga ze Kalangala zisigadde zikyali matanka nenge mpale za Museveni. Nera bwe tunayongera ofuna ebirowoozo ebizikwatako bulungi tujja kudda nazo. Ayi Mukama Katonda nsaba okuume masomo jinga mulamu saako n'eggwanga lyaffe nga litebenkedde bulungi. Weraba.